Yeah, hello everyone. Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinziddwa wano ku kizinga e Bugaba Ssese ku lusozi Kiwamirembe. Muli mutya eyo bassebo ne bannyabo? Mwebale kusubscribinga, mwebale kusharinga, mwebale kulikinga mukutu. Olwaleero ntuuse ne pulogulaamu yaffe gye tugenda okutuuma nti ebifa mu mbuga. Ebifa mu mbuga tugenda kuba tutunuulira ebintu eby'enjawulo ebibeera mu mbuga. Z'embuga kye ki? Biki ebibeera mu mbuga? Baki ababeera mu mbuga? Baani abavunaanyizibwa ku mbuga zino? Baani abagenda mu mbuga zino? Tulina embuga ez'obuzaale, tulina embuga ez'obutonzi, zonna tujja kujja tuziraba tuzaawule. Naye olwaleero nga tutandika twagadde twogere ku Olwaleero njagadde tutunuulire babbulooka, babbulooka b'omu mbuga. Nze mbayita babbulooka kubanga babeera mu mbuga ezo nga mu butuufu si nti oba balinawo akakwate oba balinawo emikolo gye bakolawo naye nga bajja somehow ne beenyiga mu kitundu ekyo ne babeerawo. Like bayambayamba ku mirimu, kuleeta ku nku, babatumaatumawo ku maduuka na buli kimu. Bano basangiddwa mu mbuga nnyingi. Babeera awo ku ggeeti nga beeteze. Kati bw'ojja ng'akwambalira nnyabo, eh, oze wa jjajja? Nze nsobola okukukozesa omukolo bwe guti, nsobola okukukozesa omukolo bwe guti na guno bwe guti. Ah, kati wano sooka osasula wano ku ggeeti. Ye gundi amannya ge Nakamatte, ewandiika ye Nakamatte. Endagamuntu agirina nze nagirabye dda. Wamma jangu tugende. Kati oluusi endagamuntu oba wagyerabidde ewaka n'olaba ng'akutaasizzaako akatundu ak'obutalagaayo ndagamuntu, ensawo yo yagyebagazze dda, jjajja akwatidde omuzzukulu ensawo. Kati ng'akutwala w'onoosula ng'asooka akumenyera emisoso. Kaakati olina okwambululwako, olina okunaazibwa, olina okusumululwa, kweggamba emikolo giri awo miyitirivu naye ojja kusooka ogende eri oweeyo empaabi ya 50,000 awo n'oluvannyuma buli kifo ky'anaaba akututtemu kya mitwalo kya mutwalo mutwalo. Kale kati sooka oteekawo tugende weeyanjule eri. Ng'akutwala nga weeyanjula, ng'akukomyawo, ng'akugamba kale kaakati bw'oba olina ky'oyagala kyonna oba ku dduuka oba mazzi oba ki nze ongamba bugambi naye kati kansooke nkuleetereyo amazzi g'ojja geetaaga. Butuufu ng'olaba akwanguyiriza mu bulamu ng'akuleeterayo awo lita ttaano y'amazzi ekuyambeyambe. Nga weerongoosa buli kimu, Kamungezi ng'ajja akutwala ku kyoto nga mukuma. Awo wamma ggwe watuuse mu mbuga. Kaakati enkeera ng'ajja ng'akugamba owaaye bwakedde dda zuukuka. Eh, zuukuka nti kati olina okugula enku nkutwale nkutwale mu mbuga ya maama Nambi, nkutwale mu mbuga ya ya Kalema, nkutwale mu mbuga y'omukulu, nkutwale eh, nkulambuze ekifo kyonna olame ne Nagoya w'atuula. Ah, nga mutandika bbala. Buli we mutuuka oba wakafukamira tugende wano obudde bwawo buweddeko yanguwa nnyabo gwo oteekayo oluusi buteesi nku ng'akupapya nga omuvaawo obadde wakafukamira viivi limu tonna akuggyeewo ng'akutwala ewalala ng'akugamba yanguwa ng'atuula wali omaze kati yogera ng'oyogera byayogera ayi mukama wange jjajjange mutaasa gwe ataasa abaganda n'abanyolo nange nzizeeyo ntaase bla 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 kale tugende naye kaakati wano awaddako wala emitwalo ojja kwongeramu gibeere ebiri Omugamba kale tugende ate munaye ate eyo wasumulula ye wali n'oluzzi mwogenda okujja amazzi ag'obulamu sooka ofune kye tugenda nakyo kadomola addusa akaleesi mugenzi akututte ku luzzi oba wakatandika okusena yanguwa bannange nze siyina budde nina n'abalala be nina okukolako obulidde si nze nabagamba muleme okusamira nga mukyali bato kati nalyoka kwamusa olusozi embiro mbiro anti ye munaye muvubuka ebiseera ebisinga baba bavubuka nakutwalaganya mukadde yagwa ye walinga oli mukazi oh my god eh? binyuma nkulaba mukwano wenna kibuto kyayiika amabeere gali eri jukira bwe tubeeramu ezo embuga twambala buno obuteteeyi bu simple clothes buno bwa cotton buno oluusi bambi nosibako olubugo kati nobeeraawo nga amabeere gali what to do. I have to go like nga eh, nga kubagana eh. Kati apart together bwotyo bugambye kati nga mutuuka ng'amazzi ogatuusa, ah, ng'agamba kati ago ojja kutwalako ewaka otekeeko ensumbi. Mulina ensumbi? Nedda, tetulina nsumbi. Akati bw'omala ng'ennaku zo ziggwako, ah, ng'ovaayo mu mbuga. Ogenda okutuuka ewaka nga bajjajjabo bakugamba omunnange obanjibwa olina ky'otannakola, ng'ate bakulaga byennyini ebyabaddewo nga tonnagenda, n'ogamba naye banne naakavaayo naalongo naakavaayo okubikka, Sinnaweza na mwezi kyokka ate nkyaloota ebirooto bye bimu ngwa mu binnya, simanyi nkola ntya. Kumbe eyakutambuza mu mikolo gyonna teyalina sse, teyalina buyinza mu mbuga omwo. Owulidde? Tewasobola na kumanya ani atwala mbuga eyo kubanga waliwo babbulooka bali awo ku ggeeti. Bano nno bali ku mbuga nnyingi nnyo. Owulidde? Kale bantu bange, you have to be careful. Eh, bw'ogenda buuza ani akulira kino ekifo, bamukulage gw'oba odiiringa naye. Naye waliwo embuga ezayingiramu baddiira ate ng'oluusi bambi n'ono avunaanyizibwa ku kifo takyalina sse, like baamwetooloola, baamujjulako, baamuteekako omumwa, baatiiminga up nga bwe bali abazibu n'abazibu bamulwanyise. Kati naye kyakola bambi abeera nnyo musirifu, aggyawo obusaawa butono n'agenda, tagenda kufa na bantu. Abantu ba lubaale munnange, owulidde? Kaakati n'olyoka obasanga nga agenda mu mbuga y'amagobwe, asooka n'agenda ewa Nabuzaana n'afunayo akasaka. N'agenda mu mbuga y'amagobwe n'aggyayo amagi gonna n'agapakira mu kasaka n'akajjuza amazzi n'akakumamu omuliro. N'omusanga ng'ali ku kasaka k'amagi, can you imagine? Ku mbuga ennamba nga ne Magobe nnyinigo teyagaliddeko, ng'ono Mister Kyewalabye ye ali ku maggi g'amagobwe alya limu ku limu, limu ku limu, awuza nze Magobwe omuzaale wano. Kale kwegamba we really have a problem, naye mbatumiddeko bantu bange, naye bambi mwetereeze. Ebifo ebyo byali bya kitiibwa bye muyisa bwe mutyo. Mbabuulira muligamba nti Naalongo yatugamba mwali etegudde nga bannyiniyo tebannabasanga, kubanga bajja batwala mbirimbiri, Mbirimbiri kubanga mutawaanya enteekateeka zaabwe ne mutabulira ddala abantu ne babulwa n'ekyokwekolera bambi ne babikoowa. Oli n'asalawo naga kandokoke, owulidde, kandokoke kubanga buli lwe nteekawo omutwe ndaba mbuga eno, ate buli lwe ŋŋendayo sifunayo kyamagezi. Kumba emikono gy'otuukiramu si gye mituufu, si gye mituufu. Ate nammwe emikono emituufu mutuyambe, mwe mutusibye mu bwavu, kubanga lubaale buli lw'abawa ku ssente olwo nga muyingira ekibuga nga mufuna emirimu emirala, nga mwefuula bize, temulabikako, temukola mutya, kati nga muleka emikono emikyamu nga gitambuza abantu, kivaamu mwavuwala lumu ate nga mwekwasa. Lubaale tasiima mazima, namukolera wamukolera naye kino tewakiggusa. Bwe wagaggawala wafuuka bbereegi, togambwako, ojja ssaawa z'oyagadde, olina b'olaba ne b'otolaba. Oli muzzukulu kasita ajja n'asasula ze wamusalira nga yaakajja 20,000 n'agateekawo awo, omukozesaako awo wiikisi 2 n'omuvunulira ku birooto bye n'omubulya ku mikolo. Kati awo ng'oyagala bapya. Oh my God, bambi mwetereeze, mbatumiddeko nnyo. Ya mugyebale, eh, mwebalire ddala, naye mutereezeemukko, mutereezeemukko. Kale gw'oba oli bbulooka mugambe nti ojja kumpaayo 10,000 ogw'okukulaga omutendera omutuufu gw'olina okuzzaako, era bw'amala ogukuwa ng'omutwala ng'omukwasa omukulu oli, ng'omugamba ono muzzukulu azze kutambuza nsonga wano. Owulidde? Ebirala katubirabe mu bifa mu mbuga kubanga tulina ffogo, tulina ffogo. Nammwe bajjajja abajja ekiro ne muzuukusa abazzukulu, mbatumiddeko nnyo, tujja kubalaba olundi. Gwe alina ky'oyagala okwogerako ekifa mu mbuga ekikusanyusa oba ekikunyigiriza, bambi kyogereko, tukyogereko wano tutowolokoke tunyumirwemukko. Weewaawo.